kwato busente bwo muntu afanana bwacho tinatine mame yageza kukulichimucho nano olemwa ogezeza ko kuyimbo olemedwa business basajja bonna bakweba seko olemedwa kubafuna mwa makuru not avaluing na busente bwa mwana yagenda kola kuchusa bulamu bwe. It is the final channel B in the no ngabulijo na bagamba anti Calvin Kayanja tugenda kuba tumufuna ku lw'emirimu emirungi gyakola nokuwabula eggwanga. Calvin, ndi musanyufu okutegeeza nti feedback gye twakolako luli yali nungi nnyo, wabula ate n'osindikira ekizibu. Tewaba abantu si musagiteekako kati abantu bankubira alo Kayanja nze njagala kunkolera bwoti alo Kayanja paka nabagambye nina okuddayo wa pulezidenti wammwe ku mulundi guno enamba y'essimu erina okubeerako ngenda giteekako ogwo so that gwe mukubira Kayanja buuza ku bannayuganda mugamba ki abali ku the final channel mwebala okusubscribinga n'okusharinga content eri bannammwe. Kuba kino kye twogera ge gaba amazima. Bova ku channel eno. Amazima bagenda kugajja olugenze kuli. Kwebazeyo nekirala. Nze siri ku TikTok sibitegeera. Naye interviews enkola nawe zisanga ku TikTok nga zitambula. Sabana babusalamu ne baba bannabwe bikibye tuba twogeddeko. Ate eranga kye kirungi. Sinza kujja okwonga sibebaziza. Mwebale nnyogwe bw'okwata obudde n'osalamu. Abuntu buno bwe tubawa knowledge n'omusalamu n'omusheyalingira banno. Bwe tutuukidde wano. Tinatine wa muhuli. Tinatine ebintu bye wangamba ko wano nti omuntu asobola okulogera ku kyeyo. Omuntu asobola okulya akasente ko ne mbaba ava mu lubuto lwerumu. Tinatine storo jinabye badde etambula wiki. Waliwo anagakyala galemeddwa okukola nga no sina baana bato kuba tinatine ku kazi kukulu. Waliwo abakyala bangala obunani. Nga ye ayagala kukeera ku Yerusa kulya bulungi naye nga tasobola kukola. Kati be bakyala modulo. Naye n'atasobola nakubaliriramu nti omwana agenze ebweru okutuya nakwesigisiza akasente ke. Bwe n'ozza ku mumwa. Ekisinga okunneewuunyisa. Yasooka n'alya za mukulu we. Kati n'amala n'alya n'ez'omwana wa mukulu we. Nkugambye eyo tinatine omu ku bantu olukumi abalya ssente z'abanku bakyeyo. Ate kyewuunyisa nnyo nti abantu bano basiiwuka empisa ne balya ssente z'abantu baabwe bennyini. Olaba omuntu wa luganda lwo n'otasobola nakufumiitirizaamu biki by'ayitamu ku kyeyo. Njagala okubuulira muganda wange abaana abo bakola okuva ku lunaku paka ku lunaku, saawa ku saawa. Omwaka mulamba contract kujimalako nga tafunye mudde off. Lunaku lwonna lwawo modemu. Gwe n'okwata obusente bw'omuntu afaanana bwatyo tinatine mame yageza kukulichimucho nano olemwa. Ogezeza ko kuyimbo olemedwa business basajja bonna bakweba seko olemedwa kubafuna mwa makuru. Not avaluing na busente bwa mwana yagenda kola kuchusa bulamu bwe. So omukyala oyo be bakyala bandi badde betulabirako abantu abalabalabireko kuba talina kyatagezezaako. Wano tumulabye mabala ge Kampala buli wamu yajjayo ki. Tumulabye mu kuyimba n'abeerako celebrity n'atasobola kwachivinga. Ojeye ekyebbaala. Andi kye nkubuulira. Omukyala yaŋŋambye. Mbuno tinatine atuuka amugamba nze ngenda Tanzania. Nkuguza ebbaala yange bakiyita ki ekyo? Goodwill. Omukyala ateeke sente mu bbaala. Tinatine Tanzania amalayo ennaku bbiri nadda n'agamba neddiza ebbaala yange. Ati kati kye nkugamba abakyala bano bagezezza ku buli kimu kyonna ne balemwa. Bandibadde basaala ennyo mu kwenkalejinga abawala abato. Abagezaako n'emikono gyabwe okukyusa obulamu. Omukazi nga buli kimu kyonna okikoze wano n'olemwa. Toyina bw'oŋŋamba toyinza kusinziira ku ebyo kulimirira abantu bato generation nto. Yandibadde omulala naye omukazi oyo. Yagezaako okuyimba n'alemu okwakiyimba. Akayimba ko kakunyumira Kayanja. Yes, kanyumira naye awo yandisinzi ndatisinabika ensonyi. Olaba akayimba kanyumira Kayanja omanyi Kayanja mmanyi. Otegere bulungi. No, waliwo abakyala abakulu bano abalina okwewummuzaako. Olwaleero tinatine ne bw'onaddukira watujja kukukwata era ojja kusesema. Oba tetujja kuva wano buli lunaku tujja kukusesebbula paka lwe tunaakutuuka ku busomyo. Abantu bangi n'abafiiridde ebweru obalala bagwira ddalu wano. Kati omukazi oyo nga bw'omulaba ku bukalu n'empisa embize yalaze ddala aganirawo okuloga omwana oyo. Oyogedde okuloga. Omukyala yagamba nti tinatine yeegatta ne Melody ne bagende Tanzania. Mbu ne bajjayo ebintu edde ku biki era yambadde obutambi obumu nga bulaga ebintu ebiti ebyobulogolo. Nze nkugamba abaana bangi ng'akutta akasente ke n'akakola n'akeesigisa ekikazi ng'ekyo kitinatine. Bw'amala okeesigisa bwe kimala okukalya ne kyagamba nti tujja kuswala mu famire be baana b'owulira ng'agudde eddalu.
Uline Yesu la mumaroka. Balaba fila kucheyo. Na yenge ntabweva kukakazi gana agali ya sente zaabwe. Agata balili la bantuba nubiba itamu. Negulie sento mtu zaako ze mtu yoze. Mkuguba, mkutoba, neguziria. Negugatako na ukumusu uredaro kubate kuagala kuswala. Kayanja. Gwe mkumanyi ngo mtu aoleleza government ya visele visinga. Na hiyo musango gwe tuare tukugoberera. Tuatuse kupolisi nange baba devasi. Ogwati nati. Ngati nati ini, ate ya dide Muganda. Na mugula kwa musango, okwa malicious damage. Memu za malicious damage yechi. Omwalo ono tinati ni wa Muganda, tojiro veda mungu wao. Ono watani kwa vanji, haka sende keti nati na mugoba. Because yali avere waka, nga yali mamugogo, nato mevikono vya mugogo vina. Polisi ya tade muamanyi, maji nyo. Okukwa tondo for malicious damage, wevikono evine vya mugogo. Na yenga tetu nula kusende zaani. Zee. Uwe linya, njoliari ne linya, ono talina. Tuina problem ya bantu abagalo kubocha ayo, enguzi wano mu Uganda. Edafe tuchogera nyo. Ntiterichi sude guangalino. Nga abantu abagalo ino kore chintu chitufu nga bakola chichamu duachi tajana afesi nga kamera na nyonyola abantu ya ganye sente zo muwala ze yakole wedu ziruwa olwalero abayimiriza we gwanga ne familia za febe bana bafa bagende wedu bachivinze babeze abantu tebachakola so polisi yo naye andisose ne valuing omwano kutobere bweru abalala je bagenda ne bafira yena dawan e yali akasente ke yewo zakatya Ushegera burungi mulimu ebintu wetu etaga wa dofisa ulimu moyalanyo wa doli moyalanyo wade baba sasula musala mutono nene tukoze samu ko kukobuntu ne weke kanyango omuntu no gamba daladale kirajanya nkuba cheyono kasente ke ne yesa kasente ke ani yakalia onyonyolo tya kusente zono olwalero mukyalo yandibadde mulalu kubanga tulabya bebazirira sente zaabwe nga bamaliriza babaloze baba tege nkoli nafa bafira kubyeyo nengoli yali sente ze namuloga wano olwalero mukyalo kyandibaddeko nekirungi nnyo nti asobola okuvayo n'alumiriza tinatine mu kamera nti yali sente ze tinatine n'ale mwana okuvayo kutuwa obujulizi nti teyazirya okitegera lwaki babeera bayisa abantu bagenda abweru mu mbeera bwetu Oyo si mukazi muto bwaba yagala okukola sente zagende na yakolo bwakadama abuulire. Lwaki yetasituka n'agenda nakolo genda okukola bwakadama bwabwerere. Kyuga atalina passport. N'omutwalo gubi. Bebakyala abagezezaako buli kimu wano ne balemwa. Kati tinatine mukuleetera osobola omutwala ebwe. Tinatine bwoba oyagala okugenda okukola ebweru bwerere. Obwakadama bwerere. Nereka kudda ku ntuuyo za muntu. Abantu basula tebeebase n'akola emyaka ebiri tawumuddemu wadde eddakiika emu. Gwe n'olya sente z'omuntu oyo nga tova liwinze nako. Mukazi gwe Katonda agenda kukolimira. Katonda ajja kukuba ekisira ntojja kuachivinga kintu kyonna mu nsi eno. Mu story eno yennyini. Ere chewonyisa. Omukazi ono tinatine yamukwatira ka video nga mulage nyumba jagendo mugulira. Nagamba kale simanyi nyo lulimi lwabwe naye akatambia kampadde. Nagamba muna ebuladi kati eno nyumba yo atano ku 10. Ano natukide ne ngamba. Obona sindisa akatabiti no kibakolera. Omuntu ali kucheyo akakasa ati andi enyumba je bamulanga ati azimba. Yiyeri manyage ne kukoloti kwetu. Teri kintu kisinze kutulumya mitwe. Nga bakola bino nga bayina ku bantu abo enganda. Faneno nzikiriza nnyo nzibe ngo nsanze ku street buba busiru bwange. Ne gwo wange ye nnini amanye ndya n'ensula amanyi lwaki ngendo okukola ate gwanzize maziga. Ushegera. Chandi badde fair ne tugamba nti yes kadama musiru yagudde mumbi. Yagudde mumbi abo bayaye ba bulijjo bamukoze eki bamunyugunyiza. Naye omuntu owewuwe ye nnini Amanyi mama wa bakuze bonna gweno gato yinza kutegera ndi dalalo acho muntu ono alibweru alikubweru kukozi bweti alikubweru ku familia yafe kusituka alibweru kubukulwa baganda bafina abana bafabali je babere mbula mu bulungi gweno teso kufumitirize ejo motima no sala obusente obulye bubi kubanga gwe wamanyiro bulamu obaserebulito yagala okula bantu woli bwe muba mwagala okusasanya nnyo era n'okukola mu kwagali Echi yote bachi gana, mama tinatine katiwe mama wange kubata koze tumulabu. Sina jajja, njajoyo. Tinatine alinomu wange. Ya sima njine enganze nkubuli la. Hawa kuzawa. Bwabata sopona kuvayo, kulambulu la guanga.
chi sendezo mwana za mugamba ze yali angaduka buddu sina kumutyobola na kuagala kumusiba yese bebe najja kubiko nete tujja kuvako okulekanga feno jja kutusiba otumaleyo kati alinga omwalo ono muganda atinati ne Rose abantu wano twali tutogera ku ngeri joyizo kusindika musende bakuweleza obujulizi bichi gweke nyi ndo ngamba abantu baje agenda ku NASA bakubire zidi za pa sisi gamba kati atenda be nyumba sister enyumba yino ekitegeza wali wa Uganda ba yes ne bakulaga bolye yokuteyo manyo okola bakulaze takali oguze bakulaze kizimbe kali ndaje ogenda okumalira ate wano bino biletira na abaganda bafo obuzibu omanyi bibalemesa bityo okola omwana ina buli lwakuwereza sente natandika okulowoza nti sente ze otandisa obutazikozesa bya makulu oba okukirowoza munda muye nti sente ze olabikozirya n'amaanyi agakola gamukola ki gamugwamu atejjukira ali ku contract olwabadde akola emirimu gy'omuwalabu obulungi agenda tandika kulwanagana naye genda tandika kuyomba naye kwesungusula omuwalabu akulowooza nti kati ennyumba yange ewedde kanzireeka abantu bano bateeka mu bantu baffe mu state ze batalimu babateeka mu bibeerabeere bitali bituufu tubeere wamu era tubalebeere basaale tukwatire ku baganda baffe abagenda ebweru bwe tuba nga akatono ake batwesigisiza tulabe nti tukagyamu amakulu omuntu asanyukeko muntu yo ze tomanyi kiri bweru tomanyi kye bayita kukolera muwalabu mwaka ebiri oyo mukyala bw'aba yalya sente ezo nze saagala na bamusibe okitegeera bulungi njagala ajje agende ebweru naye azikoleko akolenga aweerezo nga naye aweerezo naye azirabeko ategeere kye bayita okukeerako makya ategeere okukola emyaka ebiri nga towummudde n'okyungibwa n'akaana akato n'okyungibwa omukazi n'oyisibwa ng'ekyonziira n'olyaleftovers n'otafiibwako gwe n'olebalibwangaekyesasalala kuba okukolebebebwa ogedde ku leftovers nekiri omwana yampeereza akatambi ngandaga famire weemala okulya muba abawalabu bibakuŋŋaanya kuŋŋaanya tebasuula alyalya n'akuŋŋaanya kati nga bano ffe emmere gy'oweebwa gwe kadame yafumbye nga bakugabula kati embeera eyo ddala omuntu gy'ayitamu gwe omukyala omukulu ayina alabye buli kimu wano gwe yandisinzidde okulya sente z'omuntu abadde ali mu bugubi bwe butyo tola nti waliwo bannayuganda bwe twetagira okubaamu ako obuntu ate nga muntu ono tomusanze ku street kale wandibaamu omutima omubbi naye nobba omuyise naye omuntu wennyini ow'omu nyumba mwayonga ku bbeere lye limu mu nyumba emu olabye eddogo Weriva eddogo nali wuliddemu otegera mwannyinaze gwe bajjeko akasente weegendereze n'obulamu bwe obuli mu lusuubo omuntu yenna wano Uganda kati akulyako akasente n'ayagala olw'obutasitwagala kuswala n'ayagala kukuggyawo bujja naawe bangi be baloze ne bavaako ne bagwa eddalu bali butabika naye nga sente ze zennyini ze yakola ku kyeyo ze zamuloza abalala tuzza mayiti naye ng'oli bwe yabala nti omwana ono anaatera okudda emyaka gye ebiri njiridde n'ebizimbe byemuweereza si bibye n'asalawo n'agaa kaŋŋende munfune jjajja juuju mulogere ku kyeyafire n'atava na ku kisaawe kya nnyoni abalala bakomawo juuza omuwala wano mulongo yeetugira emukono ne yetta naye jja mbulamu bwensi naye ng'eyalya sente ze mulongo munne bwe yatuuka wano akoze emyaka esatu talaba biki byakoze tamanyi waatandikira bulamu embeera gye yalowooza nti Uganda agivuddemu agenze kukola kugikyusa ate gye yasangawo sente ze ziriiriddwa sisita we talina kyamugamba yeeteekamu omuguwa ne yeggyawo so omuwala ono njagala tumuadvisinge tumukwatireko tulabe nti asobola okubeera kuba ajja kwetta gwomenye okukola esente zo nga zigendera bwereere nga neeyaziri ali wali akola gwa kumyuka matama omuwala yaŋŋambye ayagala kgenda bweru singa afuna akasente ke kabanja adde yakole buto sente ze ajja zimuwa agenda atya ebweru mukuleetera wano n'omutwala mulete nja mmuyambako agende ebweru ku bwerere tampa wadde olwataano tinaatiine nkubuulira sente z'omwana bw'oba waziryawo ojja zireeta ate waaba teyazirya ajje mu kamera ayogere ajje yannyonnyole sente yazikolamu ki naye yazirya kuba akatambi kaliwo okalabako ennyumba yino ono yeneibawo olineiba wange omwana tabisanzeewo abakazi abakulu bano bajjajja baffe balina okuadvisinga abawala abato kuba talina kyatalabye kati tinaatina akyayinza tugamba kiddala mu Uganda nti ki ki mwamuzira mwamugano yakuba hiti nabalakweta kikyatakoze ti wa watatuuse bulidaali sudan if at all tosobodde kwakivingabulidaalikulu nga Uganda yakwetera bweti lwaki towadvisinga bawala bano batono obakwatirako ne batuusiriza ebirooto byabwe
Tiyandi bade mtu mulala tuli mukuswala jaja wafe tina jaja wafe tuli mukuswala no mwana yangabye mayi waluwa babere ku media batidi media timu ya nengate bya tina tina wabirabye nabage kati tuli mukuswala yo jaja wafe jaja tina tina tuswaziza akolati okuzyo takoze mu Uganda wa wota tuse naye ole meredwa ku achievinga wanokutukiriza ebiroto bya toina toina na kwegomba ali nyumba Mamba. Ati kati one kuchaturaze ko kiragandi nebyo byonna byalina yabijja mu maziga. Kubanga oba tusobola kusasira mwanyoko najja mu media, mugamo mugandawo. Najja na mu media mwakabire maziga ngaga mukabye yegwe mu nnyinyo w'omunju. Kicyewunyisa nyo. Cho kibi. Shegera bulungi. Irate katonda hizo okuba igugubye byagandi banayo ganda tuwa muzira katonda yakukolimira lwe. Ekizibu ky'omukazi ono bali bamutega akatambaala tukole fenna tuzimbe nyumba fenna tukole biki kati olwaki ankalanye ne bamukasuka ebweru. Ati kati kino kye nkubuulira banja abali ebweru nga bakola bombi. Nga bakola bombi tukole fenna nga famire byonengeri gyatali ku ground bali bakola mannya gaabwe. Wano talina nabayinza bikira iminga. Chema abana abali ebweru mbakubiriza nnyo. Sente zo ziteke ku account. Yolira at least ka kufere upapula bwa NASA. Nenga aimu yo sente kubera ku account. Situkole fena. Bajja kukolebyo. Muganda wa yenyini mama wajaga kukabya. Banja bakaba maziga atasoana kujja mu kamera wano. Oshitegera bulungi kito. So mwanyi na zanja mu advising atewete ka muguwa ebyo bintu byansi. Ato muwade ofa wabayagalo gende bwero jangu mkukwatireko ogende kuva ku passport ogende weso nyobula mu bukadde banja bayise mu mbera bwetu gwe kirungi nti akubya akyali mulamu bana awo akyali mulamu ne wali wo mulala natakukiriza nakubera na bulamu bolina ne kirungi oyino bulamu kiriza taking a step eddako Katonda ali musasuga enda kubanja na ene step eno obango kuba ekizibu kyalina yaguddwa ake bisango ku police nakete ku police weyo jaba je twabadde trace bujuko kwegamba ayinza lokutuko gende weru ngatasobola kuba interpenzo kebera bichibichi oli na police case oli na police interpo twogera na yefa baferebo natubamanyi one yeti nati na vemo kamera tunnyonnyole Tukera kumacha kuencouraginga bawala bano genda kola kuva mu bintu bya kisirusiru. Singa mwalo no yandibadde malaya Uganda. Singa yandibadde atagasa. Naye asazeewo naga kangende. Ara mukaza anyirira seba singa tinati ibogirira. Mu kifo kye yandibadde ngo mukyalo tinati na mwencouraginga mukyala akolea mukwatireko. Kyandibadde kitusanyusa nnyo. Ne tinati ne nyine kyandibadde kimuyamba. Gwewe kayagala kubera successful ewa mwoyo. Ate bali babiri bokka basigadde baafa. Oshegera ne nabo embeera gyatadde mu famili. Olwalero muli mu kuswala mu busente obutono. So wekube mutima. Si butono. Obusente bungi nayo mukazi yagambye. Senga bamuwa omusanvu guno ekitundu ogwamuwala we. Kuba akomawo omwezi guno. Agenda akomawo abuze maama sente ziriwa. Katolaba. Oya ukanye ne muganda wo. Oya ukanye ne mama. Wato mwawula no mwana we. Mwawula no mwana. Mwana kutegera maka sente. Mama ate yakawa mama oli kwe gana. Kubaka tiolabe mbelezo. Famile zi ya burukuse. Famile za ukanye ya ukanye. Oruobu ntu wabutono wabutu butono nyo kuruganda. Ene kuda final channel kuhuli nyongelo kujukizanti programu ya fene kutusi wako mkonekti properties. Ba real estate ya wazimba. Ene Calvini. Immigrant Care Services Limited. Tutambula nabo buliwola bano mukulu Kayanja. Gwayagala ogende ebweru oba alina obuzibu bwafunidde ebweru ayagala okuyambibwa asobola okuyambako mu ngeri emu oba endala n'ovuunuka obuzibu obwo. Kula final channel Kayanja si bulaba. Kale mbakubiriza mwena abali ebweru kasente ko kabereka otuwene namba y'essimu kasente kateke ku account okwewala ebyo bye twogedde kukubana ebijja kutuukako abantu abali e Uganda balina ebizibu ebimamala era abantu si beesigwa ne gw'olabanga amanyiddwa ne gw'olabanga ali obulungi naye mubbi kitegedde sente kikemu sente zo ziteke ku account yo funa gw'ozisindikira ate kozesa banjawulo mulimu abafere ebipapulo kuva ku NASA ne bakulaga nti gye ziri kumbe teziriyo beera mukesi nnyo ku byenfunayo kitegedde bulungi tokkiriza tukole fena wakukole fena ng'erinnya bawandiise mu lyazamero kuba bonna abeera ebweru oli bweru eyo
oriye bintu byonna bikola mmanyage bali babagamba nti babagulira ettaka wano bagula mmanyagaabwe oli ne yeteeka ku ndagaano bw'oli agala okutunda ojja kumuwa sheya z'ataakolerera tubiraba wano ate ng'oli aba akusinze ge gaba amateeka awuliddemu ne Melody mu bino ebyo naye Melody tomwogeddeeko kyaliwo oba ate nga omusango naye mwalimu Melody ono yayimba kakayimba ne kamiliyoni. Melody. Obadde tomumanyi kayani. Obadde twerabira abaana nti abapya baleze yinti. Bwoye tuddeko bakadde. Oyo tukyamunoonyereza ake era tujja kumusensula. Toyinza kulya kintu kyakuba kyeyo n'ogenda bw'otyo. Melody. Nze nkubuulira. Melody mwana muto wa. Ate kati kyenkubuulira. Bankuba kyebo baafuna dda security fe we tuli. Okitegeera bulungi. Toti isiwa tisiwa oli alide sente zo lokuba asobola okwogera n'authority tulina baaloya abali obutu amasuti abaga gololedda tujja kumwinganga moja kuzisesema kale kati omukyalo oyo tujja muleeta tujenda kwogerako naye tulabe era wabaya kalogende bwero osubizo muyamba kubwerere kubwerere agende bweru wakolea demu achusa obulamu bwe naye nga asose kutegeera ensobi ezasooka aleme kuziddamu kale kuda final channel Zanero, DJ Tresco Camera, Nekayanjo, Nako Rariro, we out.